Ddala wadde oyagala ku dating, oli ku musajja alinga kitaawo, jjajjaawo, Myaka mu 67. byempisa olaba kiri acceptable? Kakitegeeza eyo togenda yeyo. Mami, nedda, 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 nedda. Ate awo ku nsonga eyo, mami, tetugenda kukkiriziganya. Kyova olaba ngambye morally, mu culture yammwe, mu mpisa zammwe, waliyo empisa nga tekirina buzibu. Mu bazungu tekirina buzibu, kasita obeera ng'oli age ewasa 18 okwambuka waggulu, omusajja najja nga 60, amateeka tegabakwata. Ne mu Uganda tetulina mateeka gagaana ow'70 okuwasa ow'e18. Tegaliiwo. Wabula mu mpisa zammwe gw'olaba gyekiri. Ekitusindikayo kirala ku 60, 70, mami. Ebitusindiikiriza Biki? birala nnyo, mami. Olaba mweno life eno, otuuka ku myaka 20, 25, noasolinga nnyo. Oluusi wafuna omuvubuka wo ne mukola ne mukola, n'atuuka n'abaako watuuse n'akugoba. Kati ng'essaawa eno ekintu ekiyitibwa onoonya okumenyeka anaafa amangu. Nedda. Noonya alina obuvunanyizibwa, akozeewo Ani agambye nti kyakoze. babulina? Mami. Era nabo olina kunoonya mukulu naye. Si kutomera Agenda buli kuwasa mmotoka. oba alina bintu by'oyagala? Byombi, byombi, the whole package egiraawo. Kati bw'aba agenda kuwasa, kubanga emyaka gwe weesalirawo, bw'aba agenda kuwasa tekirina mu buzibu. Naye ne bwabeera jjajja? Gwomanyi kyevudde gambye nti morally, kati gwomanyi kyoyingidde mu risk taker yeggwe. Otazaafiya. Nti bwe mbala abalamu ntazaafiya, kale ffenna tujja kufa, naye ono wa 80. Ajja kunsooka. Bwansooka mba namwandu kwemeka gwe bala ekibalo kyo. Naye waliwo okubanga si nti anawangala mingi, waliwo okubanga gwagenda omukutula energy temwenkana. Omwana omuwala ow'emyaka 20, sexual energy ye n'omusajja ow'e80 byanjawulo, asobola okukutukirako.